Atematunga Bobi Wine ache yongera kutala gama wanga okulabisa jeno yoweri tibwabura Museveni ate ye yaliko mbega wa jeno yoweri tibwabura atematu avude yo na yasa ebyama na vayo na nyonyola egwanga ngomukulu jeno Muhoozi Kainerugaba watandise okupanga obubinja obuina okusula chitawe okuva ku ntebe yobwa presidenti bwegwanga eria Uganda oli kumukutu ogwa PROJOURN media na gamba video soka nga nojilikinga ati mwatu netuba nga tuwe yongera yone ntumila kubali Jordan, Qatar, nabali wano Dubai, South Africa nabali Saudi Arabia ne Oman nemba gamanti mwenaje musinzira mwebali kubanga ati mwatu kumukutu kwemoli nsonga ziba za maulire eranga mwatu yaliko mbega wa Museveni yalabudde Muhoozi na mwagamanti chikolwa chakoze ati mwatu chatandi sokola chinzo kuvira kwa egwanga obuzibu na gamanti omukulu Muhoozi Kainerugaba aina obubinja obwenjawulo bwatandise okuzimba obubinja buno atenga mwatu bugenda muyambako okubanga ate mwatu akola kyebaita kupu banga awamba Entebbe ya kitaawe ekintu kino banji bakyekanze naye nga ate tujjukira abantu omuli Lumbuye n'abantu abalala bazze bogera ku nsonga zino nga banyonyola bannayuganda nti omukulu oyo Muhoozi otula ku ntebe yo banyiza okusawo embeera y'okubanga wabaddewo kyebayita okuwamba obuwambi Entebbe nga bakiyite kupu era mu mbeera eyo Mbega ono yannyonnyodde nti omukulu ono Muhoozi Kainerugaba akola obubinja buno asobole n'okkawuntalinga ekibiina ekya NUP oba abantu ba Bobi Wine asobole okubanga ate yeekumira mu mawulire paka ng'amaze okuwamba Entebbe ya kitaawe ndowooza owulira pulani za bano abakulu naye nga bino byonna babikole ne bakitegeere nti waliyo kye bayita amaanyi g'abantu omuntu waba tasaze omuntu abantu obanyigiriza n'obanyigiriza ebbanga eriwerako naye ate mwatu obudde bukyalumu buli omu neyeekyawa n'agamba nti ekimala kimala ekimala kimala byonna mbikoze naye ate naffe katusalewo ekyaffe ekituufu era mu mbeera eyo Muhoozi ono yatandise n'okuzimba structures mwe yatandise okunominatingira omukulu oba mwe yatadde omukulu Frank Gashumba abajiite MKM kwotadde n'omukulu Balamu nga bano be bamu kubali ku mwanjo wali okubanga ate batambuza ekintu naye ffe tulinze ebinava side eyo naye nga tugamba oli ku mukutu ogwa PROJOURN media likinga commentinga era subscribinga.